Sigalene semateka. Na agenda na sarochi lala. Mugerenga mumu inakobu yinza. Meka temuliba sime, muliba wambe, temulina uyinzogo. Chechi muku mendulienye mirirako. Era ye nsonga lwaki basebo ne banyabo nesobola yo kubanga nyine bisanizo byonna ne nangirira ajja kale kibagamba mu mutongo lemu abantu begomba sifunanga mukisa kibagamba basebo ne banyabo ze kyakulanyi senta mu Robert mutabani wo mugenzi je W senta mu nenda kwesimbawo nga pili abiri mu gumu sagala mukubemu kubi mungalo banange no, okukuba nga kwesula mu muliro. Nenga bokwa muliro nga banno bangi mikono mingi gisobola okujjayo. Kino si kyakusanyuka.